anti era omwogezi wa poliisi omwami Fred Enanga buno obubaka si bubwo kuba nkimanyi oli mwogezi wa poliisi oyogerera kitongole toyogerera ndowooza yo kuba ebiseera ebisinga abantu bagenda ne bakunoomera mwana naye tukimanyi bulungi Muzei Museveni alaba abantu abagezi naye okwagala okubakyaya abantu kuba nkimanyi tayagala mugezi fena tukimanyi nti mwami Enanga musajja mugezi nnyo ne Museveni okunafuya omuntu amuteeka mu kifo ekirabisa nga bwe yakwata mwami Enanga n'amufuula omwogezi wa poliisi tukimanyi bulungi bw'oba oli mwogezi wa poliisi toyogera ndowooza yo wawula bakuleetera akapapula n'oyogera ng'oyogerera kitongole waliwo abasalawo ne bakakuleetera tikwata yogera ekyo okwagala okukukyaya abantu n'okukufuula omusibe atategeera naye nga tolina kyakukola kuba obaku oda so buno obubaka njagala bugende eri abo ba order from above mwavuddeyo ne mugamba temukyayagala kulaba abaana ba NUP oba aba people power nga twambala ebyambalo ebigezaako okufaanagana n'ebya poliisi n'ebyamagye n'abo abaana abeeteekako lanka temwakomye kuffe ne mugenda ne kuba eve abakuuma amabaala ekiro abakuumiramu nammwe nga mutamidde kubanka kasateriyo omusirikale ayingira mu bbaala na mmundu ebo abo abaana mwana mukola omulimu gwa kabi nnyo lwakuba eno gavumenti mwana yatagala erwawo okulaba obuvunaanyizibwa bw'omuntu bali mu kutya kungi kati buli omu bamwekengera naye lumu naliko ko ne pulezidenti mwana ng'abalowoozaako nnyo naddala mwe ba eva abakola ekirera agamba mwana naye mumanyi nti abo abaana bakola omulimu ogwa kabi bwekimanyi ekiro muyimirirawo nga mukuuma bannayuganda nze nkakasa ba eva singa abafuna ne ssente gavumenti ng'erina akasala k'ebawaayo okitegeera kuba bakola omulimu gwa kabi boyi nnyo tubeera kiro ffenna nga bannayuganda bavuddeko oba ku muntu akuuma atamidde ng'ate talina na mmundu bw'olaba poliisi ejja kugungulula abantu nga tebanywedde naye newunzika ng'oluusi essewo munnayuganda ng'ekozeseza na ttiyaggaasi so ba eve mukola omulimu gwa kabi mwenna abakola sekyuriti mwana nga mukuuma bannayuganda ekiro mubakuuma kiro ng'obudde buzibye ate mubakuuma temulina na bissi naye nga musobola okuyimirirawo okulaba nga mugadinga bannayuganda mwana kibanda abalowoozaako nnyo era twali naye awo ng'abanyumyako nagaboyo abo abaana bakola omulimu gwa kabi beetaaga kuba nga balina n'akasala kebafuna naye gavumenti kye yalabye kubagamba nti aa n'ebyo ebyambalo bye mwambala mubijjeemu naye eringa egamba nti ebirabye kati mwana ffe tusigala tubawa ekitiibwa kuba naffe bwe tujja ekiro nga tugiyisizzaamuko mwe mutubeereramu ne mutuggala nze bwe ndaba nga tuvudde mu bbaala nga bannayuganda teri agamba bwoyo omulimu gwemukola gwa kabi ffe tubasiima ttaano kuba era muli bakyali baffe baboyi teri ssuula bano abaniga batagala dda kati buli omu gwe batunuulira bamulabanga mulabe waabwe ate nga tojja bbanenya kuba ebbanga lye baluddewo ddene tibayinza butatya ne woobeera ggwe oba ogenda kutya buli omu kasi tosukka emyaka 12 n'oyingira 3-4 otandika kwesiga bafamire bokka buli omu ogenda kuba omwekengera kati nze njagala kubagamba ebyaffe ebyambalo tata w'abaana nze saagala kulabayo mwana n'omu ng'ojjamu ekyambalo boyi lino eggwanga lyaffe teri wagenda ddi tukuumira bali baba baatagala nga bava ku mulamwa ne balowooza nti balina kukolera muntu omu sekinnoomu nga Muzei Museveni ne beerabira bba bendera gye batadde ku mikono gyabwe nti eggwanga lye balina osaavinga ne balowooza nti balina wulira oda ya muntu omu atukulembedde emyaka 4 naye nga n'abasinze okutimba bendera ku mikono gyabwe abasinga bali mu 40 kudda wansi tulina bajjukiza bujjukiza nti boyi babasiriwaza naye temuli basiru oli asobola okukumira mu busiru naye nga toli kyogaba famire ya Muzei yetubanja kye baba bakulembedde emyaka 4 kiki batannafuna kyogamba mbubali yala kiki kye bayagaza eggwanga lino jasiti buba butaagaliza na mululu kuba Muzei bw'aba asobola okwerabira ne mu bakyali be nga talina gwe yali awaddemu yadde ofugamu naye nga buli lunaku atuula n'abalimba kino lero najja na kino ekya n'alimba kino ng'alimba abasajja abakulu bw'olaba omukazi akulimbamu olunaku lumu oba kyaliwo n'akulimbamu olunaku lumu n'onyiiga
nesasira Museveni alimbye banne okuva mu mmeka mu 86 mwana nakati nga tuli mu 2024 akyabalimba kyokkera bakyasirise so nze baboyi kyensobola okubagamba mwana tulina okwagala eggwanga lyaffe tujjukize n'abalala kuba ndabye ensi nnyingi eyo okuli zi Ukraine ku ssaawa za leero giraba Ukraine etagala enoonya ne bannansi abadduka babawambe Kabuli era mu mawanga agalinga Bungereza Amerika batandise batikka Kabuli baddeyo ku kyalo balwanirira ensi yaabwe kuba beetaaga magye okwetaasa ku mulabe yabalumba Russia. Tetwagala kimale ttuuka wano tulyoke tulowooza okugamba abaana omwana waba yeewaddeyo si kyangu nnyo okuyimirirawo lw'eggwanga lino n'otuuka n'okwetekako lebo ekwawula ku balala n'olaga abo naye nga gavumenti gye tulaga tugimanye bulungi byekole wambye ne bannaffe ese ne bannaffe ne bw'aba asobola okwetekako lebo n'ayimirirawo buyo aba ayagala ensi ye tetusobola na mugambayo kigambo n'eki kuba tukimanye bulungi ne kyogamba ddamulira yali mu kyambalo gwe mwawamba bakibalama baali mu byambalo temuddamu kulowoozesa abantu nti ebyambalo byebisibye abaana tata w'abaana emuba mugenda atusibira ebyo mugenda atusiba nete tugenda mba kumulama guno nula ggwanga lino bwe muba mumwerabirira obuvunaanyizibwa bwammwe mujja tugoberera kuba nkimanyi obudde buweddeyo ekiseera buli omu yeenenye omanye ensobi yo bona omanye ensobi yo jasonyibwa kuba nkimanyi temusobola wangula bantu just osobola okwefumbira ku bantu kaseera katono ne one day buli muntu ajja tuuka yeebuuse mwana tulina okwagala ensi yaffe nga bannayuganda ffenna mwe abali mu bitongole nalabye mwana mmwe abauba bakyali baffe temumanyi nagye byatandikira ebyo ebyauba n'ebyo sigenda kugendayo bagenda tuuka n'ekyambalo kye mwasazeewo okukozesa babagambe jaana ekyo tetugenda kikkiriza kuba bo batya buli omu okitegeera musajja yagamba buli omu oli buli lwakufuula bega ajja ne mumakago n'akukolera amateeka mwana lino ggwanga lyaffe tetulirekera muntu omu lwakatonda n'ensi yange gitege.